kuyugana na lifestyle katusubire muri bulungi nyo kampitire okusonga ze makerere zino katono ndine Rose Constructions obulamu butambula mpola mpola feni waffe tewali atugambako okujja ko bwa mwani abagambako nze nawe ekiriwa kyabyo nakindi katandikire ku nsonga ze makerere ba finalist wano wakulu ntegeza mu abali kasoza akabayivu wano mtekeo nye birozo ngakaza mwa bifunya bamute mwa bifunya ngera na bagambye konti abamu speech omukulembeze gwanga mujita kutafuta chifula nnenge ne bino mwizo bitafuta chifula nnenge ne yogwafe gwa kubanyonyole chiba chigenda maso okusinzira kuchiriwo achiri ndi Makerere University ba finalist ntegeza abali mu third year fourth year oba ogendo mmaliriza briefly che mangamba abali mu kumaliza ogenda kufuna degree yo diploma yo oba certificate yo mwe makiriziddwa okudamu okusoma erange nakuzomeza abiri June semester ya mwere gendo kudamu opening ngena kusomeza 2 June era ntegede konti egalawo ngena kusomeza musambu August kitegeza mugena kusoma June okuvanga June ya 2 musome July ni August je miezi meka baba wa de miezi ndo ze 2 okusinzira bwenda bya okozi obale na ku 10 za June wali no balo ne na ku 3 za July no gata ko ne na ku musambu ze na ku meka sasa to musambu mwezi gumu nena kumusamfu ze mugenda okusomera mwabali okusaka kubina somye so bwegutobe guli eranga vice chancellor Makerere ategeze do kutegeza abana bonna abali nokusoma manyi mubera abana boli mukuru kasobera student oba mwana abategeza nti boli omu weteketeke ngobude buchali osoro kubanga bambi o respondinga eri okusoma okugenda okudamu na kuzomwezi abiri abi Makerere kyo mukitegede so June mwena teka yebirozo babaga mugenda goberera mateka gonna guidelines president ngapo yaziwa era mujja ko chokola vice chancellor ne body yoneso misa Makerere obeko da Makerere ejja ko babolera what to do abiba abomu mtegede date ya mweka tulinda ko next week I think over before this weekend tujja kwa tumaze okufuna honorable minister akola ku byokusoma ba minister Kataha Janet Museveni mama we gwanga atubulire ku nsonga zebya ntebya abana abalaba gendo kudamu okusoma jukira atuwa bagambe era still fenga government nti abana abagenda okudamu okusoma bebana ba finalist still aba P7 senior 4 senior 6 abasubira okugenda okukola ebibuuzo era ntegeddeko nti ne UNEB yagamba nti online registration badge opening eri aba bali betegese okwewandiisa so mukwate obudde ng'obudde bukyate mulemu egamba nti ate munange twasigalira embeera gye tulumyeyo kubanga okusoma kuno bakwogeddeko naye kulimu ebirumira bingi nnyo naye ng'abageza otutegerera mu ggwanga wano bajja kuva banyonyola ensonga zino gwalina omwana finalist nga wa nasale totusumbuwa mwe manyi wa luna abadde batubuuzaawo nti kati nange alina omwana asoma top class aba finalist bagenda mutikkira naye agenda kuddayo okusoma nedda bambi oyajja kuddayo ne banne mutujira mulekamu naye nga bano bano ba senior 6 4 P7 mwetikeke ate musobokuwa nga mulaba ekiddako embeera si nnungi naye I'm sure the government will address ebyetaagisa okukola mbwe ndowooza so nga ebadde nga baze bakikola ensi yakyuka nnyo tulina okugobera tulina okukkiriziganya n'ebyo ebikawaki jjukira bangi badde babuuza ebibuuzo nti ate ffe abali ku boda districts 40 tugenda kukola tutya of course tukimanyi district muli 40 twabaggala teri kutambula teri motoka ekkirizibwayo kafyu eri lockdown ekyaliyo mu districts 40 kitegeeza ekyo tujja kulindira nakyo ministry of education bave banyonyole ngeri abaana bagye banaatambulamu kubanga eri abaana abava mu district singa Kasese abava mu district singa Zombo Arua ezili ku boda Koboko na wa ezo Rakai nga basomera Kampala kati bana je batya awo wakulu baja tuulirawo era bachogana ne mu speech they will tell us what to do I think so so no lecho acho kati chiwobude ndegwanga lya fe mbagamba mwino diagara ochitegera tuino diagala kubenga oli mu America maze emyaka 3 this is Uganda my friend oba told owuli nga tuyagala Uganda don't come back.